field, watching over your flock by night. An angel of the Lord appeared. They were afraid, but he said, I bring good news unto thee. A child is born. I bring good news unto thee. A child is born. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. God's word of salvation he gave through his Son to set us free. Whosoever believes shall be saved and saved indeed. We have good news unto us. Our King is born today. We have good news unto us. Our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Prepare yourself for the King is here in our midst. He's knocking at your door. Open up your heart and let him in. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Oh, let us sing, let us rejoice. Jesus our King is born today. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Leka tuyimbe nnyo awamu n'essanyu. Yesu omulokozi azaaliddwa e Beselekemu eyo eky'Ebuyudaaya. Azaaliddwa, Yesu azaaliddwa mu ffe, atuzaaliddwa e Uganda, atuzaaliddwa ku biro ebiringa bwe biti bannaaye, atuzaaliddwa mu nsi yonna tujaguza. Era Yesu bw'azaalibwa mu ffe tulina omukisa, kubanga azaalibwa buli lunaku, azaalibwa buli wiiki, azaalibwa buli mwaka. Oluusi tutabulwa, abantu ne bagamba nti ani yamanya olunaku lwe Yesu lwe yazaalibwako? Omuntu n'abeera ku ekyo ng'agamba nti ani yamanya nti Yesu yazaalibwa nga 25? Naye amazima gali nti ekikulu Yesu yazaalibwa. Nze oyinza okuba ondaba era omumanyi nga ate onjagala nnyo naye tomanyi lwe nazaalibwa, naye ekikulu obeera onjagala.
kubanga era tomanyi era oyinza obutamanya lwe nazaalibwa. Naye amazima gali nti twetaaga amagezi g'obwakatonda. Yesu atuzaaliddwa mwangu, naye olw'obwakatonda Mukama atuwadde ekisa ne tubeerawo. Tusaasidde nnyo abaagalwa abaffe bannaaye abaviiriddwako abaagalwa, abantu bafiiriddwa, abantu baviiriddwako abaagalwa baabwe, abantu abamu balina abantu bali mu malwaliro, abantu abamu nga tosobola na kugenda kuziika muntu. Bino kyenvudde ngamba nti banaye tuli mu mbeera ey'ebigezo, naye ate nga kirungi tuyite, kubanga Katonda yawa obulamu ate yajjawo. N'olwekyo olunaku olwaleero nga twetegekera okgenda mu mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo, tulina okubeera nga tuteekayo obwongo ne tulowooza ne tugamba bannaye, Katonda yaani era tumumanya tutya? Katonda ye Katonda eyatutonda, ye yakutonda nga ggwe, olowooza wandibaddewo otya? Kati Bayibuli etugamba nti yasindika, ye yaleeta omwana we omu Yesu Kristo n'azaalibwa olw'okubanga ggwe nange. Ekyo kye kituleetera ffe okusinza. Ne bwe mba sinnamanya lunaku Yesu lwe yazaalibwako, naye ekikulu mmanyi nti Yesu yakola ki? Yazaalibwa. Nyinza okusinza ne ngamba nti birthday ya Yesu egenda kubeerawo lwa bbalaza. Ne oba ne ngamba nti bannaye, nze ku lw'omukaaga saasobodde na kubeerawo nabadde mu mirimu. Naye olunaku luno olwa birthday mujje tulutegeke ku lw'omukaaga. Ekikulu kyekyo. Ne tubeera buli lunaku lwa kusinza Katonda, buli lunaku lwa kusinza Yesu. Kaakati tetwandiremedde muloko ey'okugamba nti bannaaye Yesu teyazaalibwa luno lunaku. Yesu yazaalibwa nga lusooka, abamu bagamba Yesu yazaalibwa nga 2, abamu bagamba Yesu yazaalibwa nga 3, abamu ne balemera nti yazaalibwa nga 25. Naye amazima kiriwe kiti, olunaku si lwe lukulokola, naye ekikulu nti Yesu ye Mukama w'olunaku. Yesu ye mwana yajja n'asindikibwa ggwe nange tulokolebwe. Yasindikibwa Katonda yawaayo omwana we omu Yesu Kristo gwe nange tulokokere ku ye. Yasasula omutango. Kakati kiri nti Yesu bwe mumanya olunaku terunsiba, naye ekikulu Yesu bwe mumanya ng'ensigo ne muleeta ne muyingiza mu bulamu bwange ne ntya Katonda ne mwesiga, kiyamba. Ekyawandiikibwa kyaffe olwaleero abooluganda kigenda kuva mu Zabbuli 128 okutuuka ku lw'omukaaga. Naye nga sinnatuukayo njagala okubeebaza nnyo, mwebala okuwuliriza enjiri eno, mwebala ogitambuza. Obujulizi bwe nnina nti Katonda alokodde abantu balokose. Mwebale nnyo okugoberera nga mulaba Diaspora TV buli bbalaza. Oluusi tubeerako mu ssaawa 7, oluusi 6, oluusi 8, kubanga kati obudde bannaye bukyuseemu, tuli mu budde obw'omuzira, eka tuguyita muzira sino. Naye obudde bugenda ne butukyukira empewo nga nnyingi, naye ne tubeera nga tukozesa ebiseera era okulaba nti tuyina okubeera nga tugabana. Kakati nno tuyozaayoza buli ssekinoomu naffe tweyozaayoza okutuuka ku lunaku luno olw'amazaalibwa. Tubayozaayoza abooluganda okubeera nga Katonda abakuumye nga muli balamu nga tuli balamu. Naye enjiri ekomye ku abantu balokose. Tubeera tusaba n'abantu, abantu ne bawaayo obulamu bwabwe eri Mukama. Bannaye ekyo si kye kisinga. Olowooza ssente mmeka eziyinza okugula omwoyo gw'obwakatonda, omwoyo gw'omuntu okukkiriza Katonda? Ssente mmeka z'oyinza okusasula okulokola omuntu? Ekitegeeza abooluganda, emirimu gino gye tukola gyetaaga ssente. Ng'omuntu bw'obeera eyo osobola okugamba nti bannaaye kampagire omukyalo ono abuulire enjiri. Enjiri eno buli kikozesebwa kambabuulireko ku bino. Omuntu ne bw'oba oyagala ku editinga njiri gy'obuulidde oba ogizze ku CD, abamu bazaagala ku CD, abamu baagala oziweereze oba ku YouTube. Byonna bya nsimbi, tewali kya bwereere. Ekitegeeza nti enjiri yeetaaga ssente. Era bannaye abantu abali eyo nga tutuuse ne mu COVID omugagga n'alabika nga ate alinga omwavu. Omanye ekiyinza okufuula omugagga omwavu ku biseera bya COVID? Kwe kubeera ng'oli mu nju oyina ssente ziri mu banka ku akawunti zijjudde. Oluusi tofunangako na kubikkulirwa nti kanfune ku ssente zino mpe kwabo ababuulira enjiri oba nnyambe ku banaku. Waliwo abantu mu byalo ababonaabona, waliwo abantu kati bali ku bitanda e Uganda okukebera obukebezi omuntu okulaba oba alina COVID. Ssente nnyingi, kati ekitegeeza abantu abamu bali mu kufa olw'okuba tebalina ssente. Naye bannaye bw'oba ng'olina ku ssente, kati tandika okuzibuka obwongo
ogambe nti bannaye kantandika okuyamba ku abo abatalina, nyambe ku abo abatalina mmere, bannaye ebyo bikola. Kakati kyeŋŋambye kiyinza okuleetera omuntu alina essente nnyingi ate n'afaanagana ng'ono atalina. Ku covid kuno kwe tulabidde era nze ndaba ebigezo ku lwange. Omuntu ng'olina ssente ziri ku akawunti, olina emmotoka eri mu galagi naye nga tosobola kugivuga. Lwaki? Tuli mu lockdown. Olina ssente ziri ku akawunti, olina kaadi zo zirina mu bugundi nnyingi, credit card biki, naye nga tosobola kugula kyakulya kirungi. Lwaki? Amaduuka maggale. Kakati Mukama oluusi atugezesa n'agamba nti bannaye bwe tunaaba tugguddewo onooyiga okukozesa ku nsimbi zo. Oluusi tulowooza nti ebintu Katonda byatuwadde byaffe nga ffe nnina kubyemaliramu, naye Mukama alina ebintu byatuyigiriza bingi era tugenda kuva mu covid buno nga tuyize ebyokuyiga bingi. Osobola okubeerawo n'olowooza nti waliwo omukyala ali mu nnyumba ng'akaaba n'abaana nga tebalina kyakulya, naye nga gwe olina akawunti ejjudde. Omuntu ayinza okugamba ebo ebazinkolera, naye Katonda gwe tuyigako kati ye Katonda ow'okwagala. Kaakati waliwo ekigambo ekiri nti tuli mu bigezo ebyokubeera nga waliwo ebintu bye tulina okuyiga n'okutegeera. Okwagalana, yagala muneibawo nga bwe weeyagala wekka. Weeyagala otya? Bulijjo bwe mba neeyagala njagala okweteekamu ebintu ebirungi, njagala okulabika obulungi, njagala okwambala obulungi. Naye kaakati ate Bayibuli eŋŋamba nti yagala muliraanwo nga bwe weeyagala wekka. Kaakati Mukama abaŋŋamba nti ekyo kyennyini ggwe kye weetaddemu kisoboka naawe kikwata muttu n'okiwa muliraanwawo. Okusinga lw'ogamba nti akagatto kano kakaddiye, ne akateeteeyi kano kakaddiye, ndowooza nja kkawa omukyala oli atalina. Mukama ayagala n'okwata n'ogenda n'okwata omuntu n'omutwalako mu shopping mu butuufu. Eyo ensigo gy'osiga ng'egenda kukumerukira. Ndabye Katonda okuyita mu kugaba. Buli lw'ogaba kikubisaamu n'ofuna. Naye nvudde ku pointi egamba nti abooluganda enjiri yeetaaga okuwagira. Abantu bwe mubaayo mutukubire, mukube ku masimu ago, muwagire enjiri. Tutegeka crusade erubira mu Busoga Yiganga nga 29 31 31 tugenda kuyingira mu mwaka. Naye olunaku olwo tutegeka okugabira ku bantu ku bintu, tutegeka okuzzaayo mu community tugabire ku baana abatalina na school fees. Abaana abanaku bamulekwa tebalina, naye nga beetaaga ate baagala okusoma. Bw'obeera eyo ng'oyagala okubeera nga naawe osiga ensigo, yimukiramu wamu naffe ojje tubeere nga tuddiza abaana. Tutegesa ebintu bingi nnyo ebyokukola ku kyalo kino. Si kyalo kino kyokka, naye tubadde nga tusiga mu bifo eby'enjawulo, naye twetaaga abantu abaagala okuyimirira naffe. Njagala okutumira maama wange Rosemary Mponye Nabyonga ne baganda bange mwenna. Banaye mbaagala nnyo. Jessica nkwagala nnyo, webale nnyo okulabirira maama. Ntambi ne Peter mwebale okubeerawo. Baganda bange bonna abayimiridde awamu, babiri Kato, Eric, mwenna Mama Viola, Roscoe, Yvonne, Uncle waffe Daniel Kalibala ali mu Germany, oyimiridde nnyo, Harriet Namboze, Sala, mwenna banaye mbalamusizza nnyo era nga mbaagala nnyo. Mwebale okubeera nga tuyimiridde wamu ne tulabirira abakadde baffe. Njagala nnyo bannaye okutumira abantu bange abeerubira, mukyala Janet Kibirige ne musumba Samuel Kibirige. Mukoze omulimu mu Lubira, mwebale okuyimirira. Abantu balokose, mwebale okubeerawo. Patience Nakakande, mweba Peas, ba 4 Ps, Promise, Prominent, waliwo awo n'omulala, mwebale. Ntumira omusumba Enoch Ansamba ebuyikwe mu Healing Outreach Ministries, okola omulimu ogw'amaanyi. Mukama akuwenye omukisa. Banaye mukoze omulimu. Pastor David Light mukisa ne Mama Dina mukisa. Banaye Mukama yeebala okubaleeta n'abatugattako, mwebale okuyimirira. Pastor Moses Luzinda Mukono. Banaye mwenna abasumba mbatumira, eriyo Evangelist Joshua, waliwo Alex Namujulirwa. Mwebale enjiri bannange. Mama Nakachwa ntumira abantu mwenna abaweereza ba Katonda. Eri Pastor Robert bateganya ne Mama Aida bateganya. Mwebale okuweereza Katonda ye Busoga. Mwebale nnyo. Eri Nayiga Mastula, eri Rita tumutendereze. Mwena tubaagala nnyo. Brenda, eri Danger, mwebale okujja okusaba. Bane tubaagala. Ntumira abantu bonna
mulamu wange Ntendala Michael Ntendala Padoni mwena abali eyo ne mama wange omulala senga waffe waliyo Joy n'abalala bonna mwebale okubeerawo. Kakati njoza abasumba baffe Uganda mwebale okubuulira enjiri, abaweereza mwenna mwebale okubuulira enjiri. Mikwano gyange ntumira omusumba wange Pastor Kasayija Robert n'omukyala, ntumira abantu bonna ab'oku Redeemed Church mwebale okuweereza Katonda. Ntumira abaana bange Deborah Kisakye Mukisa ne Andrew Mukisa, Nalongo ne Salongo, n'abalongo Elijah ne Elisha Mukisa. Mbatumira era mbayoza bannaye, mbagaliza omwaka omujja webale kuyimirira, mwebale okuyimirira ng'empagi okuuma famire yaffe. Ntumira Paul Kawala, Daniel Kawala, Philip Ntendala Kawala, Maira Eseza Kagoya ne Fiona, bazzukulu bange banaye Katonda atuwadde omukisa mu nsi, oyinza n'okukyewuunya. Abasumba bange bonna mikwano gyange, ntumira Jessica Kayanja ne Pastor Robert, era mbaagala nnyo n'abalongo abo ne mutabani waffe, kubanga kigambo kikulu nnyo. Mukyala ono mukyala muzadde era Mukama akuwa omukisa. N'abakyala b'abasumba mwenna na wano mu Boston yaffe, baganda baffe mwenna n'abaweereza ba Katonda, tubassaamu ekitiibwa mu kaseera kano nga tugenda okuyingira omwaka omujja. Bannaye omwaka omujja gubabeerere gwa mirembe, gutubeerere gwa mirembe, gutubeerere gwa ssanyu. Families zaffe zonna gutubeerere gwa ssanyu. Naye ekigambo kimu kyenjagala okuzzaamu omuntu amaanyi. Bannaye twekuume kubanga waliyo COVID, twambale mask, tweyonje, sanitizer tumweyiseeko, tunaabe engalo zaffe bulungi, tukole distancing. Ebigambo tubeere nga gw'omuntu weefaako. Abamu bw'ayambala masiki abantu bayinza okusekerera, naye weekuuma ate n'okuuma n'omuntu omulala. Bw'obeera ng'ogenze mu lujjudde lw'abantu ebweru eyo, weekuume owooluganda. Abaana abato bw'oba olina COVID yakisa mu ekyo. Naye Bayibuli egambye bw'eti, ebigambo bitono nnyo bye tugenda okugabana wano. Agambye Zabbuli 28 nti alina omukisa buli atya Mukama, atambulira mu makubo ge. Olina omukisa bw'oba otya Mukama ng'otambulira mu makubo ge. Amakubo ga Mukama ge gatuleetera okubeera n'embala ez'obutuukirivu. Amakubo ga Mukama gatuleetera okuba n'okwagala, okuba n'ekisa, okuba n'obuwombeefu, okuba n'empisa ennungi n'eri abalala. Bwe ntambulira mu makubo ga Mukama oba bw'otambulira mu makubo ga Mukama, obeera n'emirembe mu nsi n'essanyu, n'okubeera ng'osobola okukolagana ne banneighbours bo, osobola okwagalana n'abantu abalala ku mirimu gy'obeera. Ne babeera baana bato, ne bwe tubeera mu masomero, n'abaana ne babeera mu masomero. Omwana ayina embala ey'empisa ennungi tabonaabona nnyo ng'omwana ayina embala ey'empisa embi. Era kyova olaba nti abazadde tubakubiriza abaana babeere nga balaba programs ku TV ezibayigiriza Katonda. Agambye nti alina omukisa omuntu atambulira mu kutya Katonda, atambulira mu makubo ga bwa Katonda. Kubanga nti onoolyanga emirimu gy'emikono gyo oliba wa mukisa era oliraba ebirungi. Onoolyanga kwebyo oliba wa mukisa era oliraba ebirungi, era kubanga onoolyanga emirimu gy'emikono gyo. Kitegeeza nti osimba n'olya ku ebyo by'osize, emirimu gy'engalo zo gy'onoolyangako era olina omukisa. Eyo nno nsigo. Mukazi wo alibanga omuzabbibu ogubala mu nju ez'omunda mu nnyumba. Olabye ayogera ku mukyala wo nti alibanga omuzabbibu ogubala mu nju ez'omunda mu nnyumba yo, kubanga otya Mukama. Abaami oyinza okubeera awo n'okaaba n'ogamba bano omukyala wange yansobera, naye wano akugambye nti olina omukisa buli lw'otya Mukama. Weetaaga Mukama, weetaaga kusenga Mukama, twetaaga okutambulira mu makubo ag'obwa Katonda. Oyinza n'okuba ng'oli mukyala ng'okaaba ng'ogamba naye omwami ansobedde. Omuntu gwe bw'okyuka ebyo ebikutawaanya bikyuka. Kankuddiremu, oyagala abaana b'okukyuka, ndowooza omuzadde weetaaga okwekolamu omulimu, kubanga omwana wo kyalaba okola kyayagala okukola. Kakati bw'okyuka n'otereera n'otandika okutya Mukama, n'alaba ng'omwana tokyagenda mu biri bye wagendamu, omwana atereera. Okwo kwe kutya Katonda.
so mukama agambye nti onoobanga n'omukisa oliba wa mukisa mukazi wali bano ng'omuzabbibu ogubala mu nju okimanyi omukazi w'okuba ow'omukisa nga buli kyakwatako kiba n'omukisa bangi bawasa n'agamba banaye okuva lwe nawasa omukyalo ono nga ndi wa mukisa buli bizinesi gye nkola erama buli kyenkwatako kirama abaana bange bagezi tuli ba mukisa kubanga waliwo okutya Katonda mu makaago abaana bo banaabanga amatabi g'omuzeyituuni nga beetooloola emmenza yo ekyo Katonda kyagamba nti mukutya Mukama mwe muli bino byonna ng'abaana bo beetoolodde nga ebibala eby'omuzeyituuni mu nnyumba yo ekyo kitegeeza nti taata oba totya nakuddayo waka kubanga abaana bo nabo mukisa omukyala wo naye mukisa muzabbibu olwokuna agambye laba bw'atyo bw'aliweebwa omukisa omuntu atya Mukama mukutya Mukama amagezi we gasookera ngero bwegamba sura esooka olunyiriri olw'omusanvu mukutya Mukama amagezi mwe gakola ki mwe gasookera amagezi gonna ge tunoonya gali mu Katonda kati ffe kye twetaaga kwe kwewombeeka n'ensoma ekigambo kya Mukama kino ne nnoonya amagezi g'obwa Katonda Bayibuli etugamba nti ekigambo kino eky'amateeka kireme kuva mu kamwa kaffe naye tunaakirowoolezangamu emisana n'ekiro bwe tutyo tulyoke twekuume byonna nga bwe biri twetaaga ki twetaaga amagezi twetaaga okutya Katonda twetaaga okumanya nga bwe kiri omuzadde atya Katonda amanya enkwata y'abaana be naye mu biringa bwe biti tewaliwo bijja gye tuli tewaliwo kikemo kijja gy'oli nga Katonda talabye nti onookisobola owooluganda okukiwangula agambye nti byonna abikolera wamu olw'obulungi Mukama ayina akola operation waliwo operation Katonda gy'akola kati gye tutannaba kutegeera naye mu COVID muno singa omuntu akubuuza oyizeemu ki nali mbuuza mutabani wange nti mu bironga bino ebya COVID oyiseemu ki yaŋŋamba nti mami njizeemu okuseevinga kubanga ndabye nti omuntu abadde tatereka ku kasente enjala erumya abantu nga kwegamba gwe buli kooteekawo kwokwatako ensimbi omala gazisaasaanya naye tuyize embalirira olina akasente okuseevingako n'ekirala okubeerako ne kyeweekolera okuinvestinga okubeera nga omuntu ogulayo ku ttaka n'otandika okulima abantu abamu ab'omu byalo kati ab'ekibuga beegomba n'okudda mu byalo ogulayo akataka n'osimbayo ku byokulya n'obeera ng'olinawo ekyokulya ekirala Mukama atuyikiriza omukwano okwagala ku bantu nga koyina omenyako n'owaako ku mulala oyinza okubeerawo ng'omwana akaaba talina mata nga gwe oli wali mu nju yo mulimu ennyama mulimu amata mulimu byonna ebyokulya ddala nga neiba tewaliwo kyalina Katonda atuyigiriza nti bw'osiga okungula Mukama atuyigiriza nti ne bw'onoobeera n'ebingi n'obeera nabyo waliwo olunaku eruyinza okutuuka nga tosobola kubirya kubanga tulabye abantu nga bafa bufi bannange omuntu n'aleka byonna ebibye byabadde ali nabyo kitegeeza nti omuntu nga bwe wajja ate togenda kugenda na bintu byonna tujja bwereere era tugenda bwereere n'olwekyo tumanye nti bino bye tulina ebyensi bireme kutumalamu tubeere nga twagalana bannaffe bireme kutulwanya bireme kutukyawaganya ng'aba ab'effamire amataka ettaka omuntu agira bujjizibwa nti gundi taliiwo nti kiki nti yafudde COVID bannaye ebintu bino bituyigiriza Mukama ayagala tukkakkane tubeere nga tutya Mukama agambye nti tubaana omukisa tunaabeera n'omukisa nga tutambulira mu makubo ge abaana baffe banaabanga omukisa banaaba n'omukisa mukyala we anaaba n'omukisa anaabanga omuzabbibu ogubala ebibala abaana bo nga bakutudde ku ttebo n'olaba abaana n'olaba ebibala nga basomye amadiguli oli nabo oseka nabo zonna nsigo zo kubanga otya Katonda Mukama yatuwa omukisa mu kibuga yatuwa n'omukisa mu kyalo owooluganda ebyo byonna omukisa guva eri Mukama naye ekikulu kwe kubeera mu nsi n'omanya nti byonna by'olina bya Mukama kati olunaku olwaleero ebintu byonna by'olina bya Mukama ebintu byonna by'olina Katonda yabikuwadde yatuwa obuyinza ffe okufuna obugagga Katonda yatuwa emirimu era emirimu gy'atuwa tagattako na buyinike Katonda yatubeeza mu ebifo bye tubeeramu lwa kisa kya Katonda Katonda amanye ebifo bye tuyinza okubeeramu n'atuwa omukisa n'atugaggawaza ne tuba n'emirembe kyova olaba omuntu yenna mu nsi si kirungi kwetwala Katonda gy'atakututte yo
gamba nti Mukama gw'ompadde abaana bano n'olwekyo nkwebaza olw'abaana bano era kyova olaba nti Kaana yeeyamanga tannafuna mwana n'agamba nti Mukama bw'olimpa omwana ow'obulenzi ndimutwala mu nnyumba n'abeera ng'akuweereza. Omukyala ono bwe yazaala omwana n'awona obugumba yaddira omwana n'amutwala mu nnyumba ya Mukama n'amuwaayo. Twayiga ku Samwiri eyazaalibwa Kaana. Bannaye bw'oba oyina abaana nga Mukama akuwadde omukisa gamba Mukama nti Mukama okuva olunaku olwaleero abaana bange babo. Mukama abaana bange gw'obakuuma, abaana bange bayigirize empisa ennungi, abaana bange basomese Mukama, abaana bange gw'obataasa kubanga ne gye bagenda yonna mu masomero tetuba nabo batuukeeyo ne bafuna abaana bannaabwe ababatiizinga oba oluusi abeera tica oba oluusi abeera muntu yenna ali awo nga tayagala mwana wo naye bw'obeera mu Mukama ne weekweka mu Mukama ye Katonda atulokola, ye Katonda atukuumira abaana baffe. Naffe era twayitayo, nange nayitayo nabeeranga mu kibiina mu kyokusatu kale sirierabira nali muto naye nzijukira tica eyampisanga obubi nga buli lwajja asooka kunkuba ngolo n'alyoka ntuuma amannya gonna ne mbuuza nali mukoze eki nga tewaliiwo naye ebintu ebyo byonna binjigiriza ne ŋŋamba Mukama muggwe buli lwema nsaba ne nsabira abaana bange kubanga simanya kiki kye bayitamu, simanya babakosa ne ŋŋamba bugambi nti Mukama teeka omukono gwo ku baana bange bafuluma n'obukuumi bwo Mukama bayingira nabwo bafuluma Mukama gw'obawa amagezi. Bayibuli egamba nti atalina amagezi asabe Katonda atamma mu Yakobo 1:5 era Katonda anaawanga abaana baffe amagezi. Oluusi amagezi tuganoonya mu bikoola ne tuganoonya mu bintu ebitaliimu ne tusuula ssente zaffe mu bintu ebitaliimu naye Katonda yendika agambye nti olina omukisa gwe bw'obanga otya Katonda. Gamba Mukama nsonyiwa kubanga nze mbadde ndowooza nti ensimbi zange ze zimpa amaanyi okukola byonna nga ensimbi ze nfudde Katonda. Weenenye eri Mukama omugambe nti nsonyiwa abo be mbadde nkola obubi Mukama nzikakkanye sonyiwa ku abo b'obadde okyakutte kubanga nga tuyingira mu mwaka omujja tobeera ng'osomoka omwaka n'obeera ng'okyakutta abantu abakola obubi. Gamba nti ayi Mukama nsonyiwa gundi oyo baayitula amannya, nsonyiwa gundi oyo yankosa, nsonyiwa n'ono eyayisa omwana wange obubi nange nsabira wamu enesaala y'amaanyi. Mukama tusonyiwa abo abaatuyisa obubi, tusonyiwa abaatukyokya, tusonyiwa abaatuwaayira ne batwogerera ebigambo okwonoona amannya gaffe. Sonyiwa owooluganda teriyo Katonda kyatasonyiwa. Katonda asonyiwa ekinene n'ekitono. Naawe sumulula omutima gwo gamba nti Mukama nange neenenya. Naffe tukola obutali butuukirivu. Omuntu bw'akunyiiza onyiiga, okunyiiga kibi ate ekibi kwe kusiba obusungu n'ova mwaka ku mwaka. Gamba Mukama neenenya obusungu, neenenya okulimba, neenenya Mukama Katonda wange okulowooza obubi ku bantu. Olaba bunabi muntu n'omukuba ebifaananyi n'otandika okumwogerera n'otandika okunyooma obunyoomi omuntu n'olaba omuntu ayanoga bana yeye gundi oyo ye takyusa ku ssaati takola ekikolwa ky'olina nga tonnayogera ekyo gwe kukwata n'okwatayo ssente oba n'ogula ekintu n'okiwa omuntu oyo okusinga omwogerera obubi. Naye nsaba Katonda ono atuwa amagezi okwagala banneiba baffe nga bwe tweyagala ffe. Ayi Katonda omulungi nkwebaza gwe Katonda atuwadde okusonyiwa n'okwenenya Mukama n'otukkiririzaamu. Mukama weebala olw'eggwanga lyaffe kubanga olisonyiwa lirina omukisa eri eggwanga eritya Katonda. Nsabira Uganda yattu mu linnya lya Yesu. Taata omanyi Uganda eno n'abantu abagirimu watugambe nti obwakabaka bwa Katonda bujje byoyagala bikolebwe mu ggwanga lyaffe Uganda nga bwe bikolerwa mu ggulu mpaka Mukama ng'eggwanga lifunye Katonda nga litambulira ku Katonda. Mukama eggwanga lyaffe abakulembeze abatukulembera abasumba Mukama Katonda wange tugolokose tutunule tulabe amazima go agali mu kigambo kyo. Mukama nsabira ebibiina ebijjudde mu makanisa nga tutuula Mukama Katonda wange oluusi ne tutakutegeera, oluusi ne tutunuulira bye tulaba mu makanisa mu kavuyo n'ogamba nti nze sigenda na kusinza Katonda. Olaba omusumba akola bw'ati it's not the pastor si musumba naye gwe wennyini gwe weekolemu omulimu omulungi kubanga Katonda akwagala. Agambye nti alina omukisa oyo atya Katonda. Onooba n'omukisa gwe bw'otambulira ku makubo g'obwa Katonda. Oba oliawo oli mu kkanisa nga gw'obadde otawaanya omusumba n'omunyiiza n'okola otya naye mu linnya lya Yesu gamba nti nsaba era neenenya ngenda kutambula bulungi. Mukama tukwebaza kubanga okyalidde eggwanga lyaffe Uganda, tukwebaza kubanga okyalidde Amerika, tukwebaza kubanga okyalidde ebyalo byaffe. Mukama ogambye onootuwa omukisa, emirimu gy'engalo zaffe onoogiwa omukisa, amataka gaffe ogawadde omukisa. Mukama tusonyiye n'abo bonna ababadde batukola obubi abalabe baffe Mukama. Era Mukama tulina okutabagana olw'omusaayi gwa Yesu ne Yesu atukyalidde mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe omulokozi waffe.
ffenna ne tuddamu ne tugamba nti amiina. Banaye Mukama omulungi abawe nnyo omukisa. Sigadde nga ndi Maama May Kawaala, mbaagala nnyo. Thank you.